It's a beautiful Sunday. Sawa ziri nya azenyini twebaza mukama abukeseza anate na abuzibya mbebaza mwenna abavudde ku mirimu ng'ogenze n'okola kulikayo kulikirayo ddala atwabagamba mbala gwaffe guli tukole fewe tuyo kubanga tukujukiza obuvunaanyizibwa bwabo ku nsi kuno kukola gw'omwami tukukolera famire yo omukyala is to submit eri omwami wo kwetowaza eri omwami wo n'ogondera omwami wo ate gw'omwami olina kuyigga kubeezaawo maka mbabuuzaako mirembe Sharon olunaku olwo tuli ku Malakai Ecology akafo akalungi erimu abaagalana abalina ebintu nga bino bonfire you sit with your lover ne munyumyamu n'omunyumiza olugendo n'omunyumiza gye byonna bye wayitamu walaba betotole ennyo ng'onyumiza omusajja ebikwatako aye noyogera n'ebitasaana ng'oza agenda kusaasira nedda twerekerekemu kondowooza nga tubanyumiza ebizibu byaffe the more you express yourself eri omusajja nti gwe toli wa amaanyi oba akujoogamu nina abaakabi olwaleero mbayita baakabi bakugu mu nsonga ez'eddiini n'omukwano bagenda tubuuzaako tandika puroguraamu yaffe olunaku wali tugasookera ku kino omukazi omusajja wakwana olina mugamba kyenkana ki ku bulamu bwo obwemabega wano wakusangidde nyina abaana bana basajja banjawulo ebyo byonna ng'obyogera ku lunaku lwe bakwana oba olina bimugamba mpolampola the journey of love kaba tubuuzeeko tandika puroguraamu yaffe assalaamu aleikum. Wa aleikum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Musibye osibye otya ssebo? Nze obo. Igwe. Nsoose naawe. Nsibye nesunga. Tuulako ku lutimbe luno gagadde. N'okuwota ku muliro guno. Nga bwe njogera ebigambo. Sayinza okulaba. Amiina. Assalaamu aleikum. Wa aleikum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Sayinza okulaba ssebo? Nange obalabako. Ate amanya gaffe? Amanya bampita matovu ashirafu bazanya n'engo. Bazanya n'engo? Engo tebazanya nayo? Ye azanya nayo. Engo azanya nayo? Mwena mudetinga, sitegera linnya lya Shei. Muli ba Shei, muli ba Haji, muli ba... Byonna. Omuntu akubeera Shei aba awoowa. Byonna bikola. Awoowa, atooza shahadu. Afunyira omuntu amwagalwa waba anoonya. N'okuziikaziika. Kati nze nonya musajja nga musiraamu nga mugagga mbadde nga yakola kisembayo tukuziike wenakyo seka akikola nedda anyway musanyusa obbalaba this is the love show ebintu bingi byetukola mu kumanya ne mu butamanya atugenda sooka ne kino omusajja wakwana nga ffe abakazi ebigambo byetugamba abasajja baffe nti njagala njagale n'omubulya byonna ebikwatako kirungi si kirungi kansoke ne Sheikh Ali alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sharoni njagala okutegeeza n'okutegeeza batulaba nti ebigambo byo enfuluma gye bifuluma bye bya bulijjo bye bya bulijjo omuntu bye yalitunuulidde obanga ensi bw'etambula obanga kye muyita oba westernization of our culture naye bw'oyogera ku kigambo okwana na biki ebitambulirako ffe nno okwana kya mu ddiini olimba omusajja oyo yankwana okwana kya mu ddiini okwana olw'ekigendererwa ekirungi kintu kya mu ddiini naye kati bino byonna by'olaba ebiddako era ebikuleeteddwa otunoonya otuleete wano ng'ebizibu birina embeera y'okuba nti byava ku guidelines eziteekeddwa okubeerawo zatuteekeddwa okutambulirako mu mbeera y'okukwana so ekisooka nti kati olinga agambye ekibuuzo kyo kyalibadde nti walikwanya otya bamaze okukwana this is for abakyala omusajja akukwana n'otuuka n'omunyumiza buli kikwa nga we muli abanaku ennyo nga bw'otaasoma nga we muwogw'ensimbu like n'omunyumiza ebibi ku gwe ebikukwatako kyetaagisa
mujjane n'ey'omukwano oba bizuula empola mpola. Nze ng'omuwalimu ng'omuwalimu nga Seeka njagala okujjirayo lwaki twali lwaki okukwana kwa mu ddiini. Buli bw'obyogera nga bw'obyogedde olwali okuyambako Sharon teri nyumba etatandikira musingi. Kakati seka kusimira musingi fetujja kusereka amala okusikira omusingi gwe wetulina okutambulizako fetusereke kale kati nzikakanye kati ndoza mbidde mbuto nali butivyabitegeere osobole okugoberera nti ekigambo ky'okwagalana ekigambo ky'omukwano n'okukwanagana naye nga tuli specifically ku nsonga y'omwami n'omukyala oba omulenzi atuuse kuba okuwana si kwa buli omu. Ekizibu kyetufunye olwaleero Seeka Ashraf nti abantu basuubira nti buli omu akwana era ebizibu ne bibeerawo nga ne bani be bakwana balinze bakwanibwe nga balowooza olwaleero waliwo n'enjogerega nti weetege naye nga n'oyo naye alinze bamukwane naye olwo oluusi ng'era naye tali mu mbeera ezikola ki zikwanibwa wali atabeera mbeera zikwanibwa yes bangi nnyo kati era guno gwe musingi gwenjagala okugezaako okusimira kakati ffe abali mu mbeera nga okkirizibwa okukwana nga ne gw'ogenda okukwana akkirizibwa okukwanibwa mu ddiini eyaffe. Seeka Ashraf njagala okutegeeza nti Sharon bw'aba ayogera nti eno gye mujja n'omwagalwawo beebo abakwana nga tebateekeddwa kukwana era n'abakwanibwa nga tebateekeddwa kukwanibwa era ne guidelines ne bazivaako ne bajja nga baagala okukola ebyabakwana mu butuufu n'abakwanibwa mu buki n'abakwanibwa mu butuufu. Waliwo omuntu akwana mu butuufu yatya kati Sharon ffe ekitabo kyaffe kye tusoma Abaisiraamu kyogera ku mbeera y'okukwana kyogera ku mbeera y'okukwana nga Mukama waffe Katonda atugamba nti alima allahu annakum satadhkurunahunna naye la tuwaiduhunna sirran illa an taqulu qawla ma'rufa wala ta'zamu uqdata nikahi hatta yabluga alkitabu ajala. Okukwana okutambula nga kulina ensonga lwaki bwekuli Katonda waffe atugamba nti yatonda abasajja n'abakyala era n'akimanya nti bano bwe banaatunuulira bano na bano bwe banaatunuulira bano wajja kubaawo buli omu ekigwa mu mutima gwa munne era n'akimanya nti bw'onoomala okumutunuulira ojja kuddayo otandika okumulowoozaako ng'omaze omutunuulira bw'oti oddayo n'otandika okumulowoozaako kati Mungu atugamba nti akimanyi yatutonda akimanyi nti bwe tuneetunuulira buli omu alina ebisanyusa munne Sharon olina ebisanyusa omulala n'omulala alina ebisanyusa omulala nange nyina abasajja be bansanyusaako ssente yo subhanallah tugende wa Sheikh Ashraf omusajja yansanyusaako ssente era wabaziina ne watayogera bigambo bingi mba nkitegedde kyabayogeranaye badde okimanyi nti n'abasajja ebimu ku bibasanyusa ku bakyala ssente ab'omulembe ki nga bazze kukuula kukwagala bya ddala bw'oba ogenda kukuula oba kumwagala bya ddala kumwagala bya ddala so Sheikh Ashraf akumulamwa gwaffe guno nti kubanga munzizizaayo ku musingi nga ye mukiŋŋambye omuntu akwana ebya ddala akozesa bigambo ki kozi kati tukonfyuzinga akwana ebya ddala n'akwana ebya kiyaayi ate akwana ebya ddala aba abowa the saying real men are boring ate akwana ebyekifere bananga ababikola subhanallah wa rabbi nedda kati kino emyaka gyange mba nkulimbye nti sibiyiseemu mba nkulimbye kwazi ndi mukyala mukulukulu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baadi njagadde ntandike ng'omuwalimu
Sharon. Sebo. Sheikh Ali nga bakugamba ife dini yaffe teyalekayo. Yatulambika mu byonna. Kakubeere kukwana na Sheikh wagambye. Na wadeni fetu chibikako, tetuja kuchogera nyonga mchitekao uwe mtu yonti kukwana. Na wadeni techina uzivu. Okay. Na yefetu ino limeoga anti kuogereza. Kutekede, Mumbera, Insilamu. Wati na chigambo kukwana, nchivuli kikasivu na yewe njini uchogera nyonga uwe. Bacho onona buono nisheka. Hei, chayo ononeka. Mwanya lwale yo shekari ya bantu buono nye vigambo. Vigambo iba debi zitoa, watu suwa biogera mbantu. Ichimu kuchyo checho kwana mukaji wa kwana chiri ninga tichandi badina buzivu holiday kwa buli omwa yetaga kwane munne mumbere nunji tutambule na wafe nabi sallallahu alaihi wasallam yatulera kubutebo tuino kwana ntegeregeza yensonga lwachi nkubuziza lwensonga lwachi kugamenti goloza omwami tasobola kwagala ko sentezo Chideyo kuna atulaba, mchokola siku abasajja boka, na abachala. Baino kola. Baino kubane sente. Muntu ye naye tekedo kubane chi? Ne sente. Sala wachi nabu sallallahu alayhi wa sallam ya tugamba. Uruwachi njaga uchogera chino. Ntulua lero, abachala walo uoza nyo, nti abami baino kubera ne sente, boba jiba babbe konzibe. Mumbele yokula. Watu naba kuagala. Mwaga watu chabacha kuulika bomu. Zonze nzikiriza, nti asobola kuagala uluva nyuma. Ntegereke. Chikusanga yo no falling for him. Chikusanga yo bitusanga yo. Ole waye oleleza. Ole waye oleleza. Bamutegedde bamugambye boyse mbi. Neche njaga doku sembereza. Fe mutume yatuganti omchala wasuba ku bintu meka. Bina. Bobimula bamwe bya bina. Okay. Mwangu iro mwose. Ekisoka. Nakola bobambi ina. Tunka hul mar'ati ala arba'i. Siba jiri shekhani. Omchala yenna wasuba ku bintu meka. Bina. Bina. Ekisoka. Ensonga zibenya ezikusindi kokwana. Esoka. Ni jamali ha. Nga Sheikh Ali wotu bidduli ya mulugana. Ateko okubanga akufananira bulungi. Endabika ye. Nge kusikiriza. She's beautiful. Tomara, Sheikh Ali wanabia tulena, togenda kumchala atakufananira bulungi. Okay. Ogenda mutamwa. Oh. Ekitegedde. Ekisoka ddala. Alabika bulungi. Endabika ye. Ntegeregeza. Yesu wakina biyatuga nti khairun nisa. Iza navarta ilaiha. Sabratuka. Umchala singo kubo mulungi joli. Yoyogo kubaka amaso nga kuba. Noterera. Akumalira. Eh? Tujimino nyaba chala nga umutunula kwa kwela biza bonawe isepo mkubo. Kubango tuse. Okay. Chochimu. Echo kubiri li mali ha. Nicho mbani ya kisembi ya hiyo. Lihasabiha. Lihasabiha. Hei, tuwa yoni kwenye kwa hasabiha. Lihasabiha. Ina mkana kusa, satuli mumuli walabu. Uja kuru yigando. Ya tuwa nuru. Zende zende wakuchuka. Ururiyolu. Ururiyolu. Mwava. Ntambula ye. Bani haba mzala. Okay. Weta kukubanga, omchala kuwasa mwana wabantu. Mwana wani. Mwana wani. Ntegele kesa. Tumala gagwira na nabachala. Okay. Yani, uliyoru nodwe tegeleza, dara family jie mpasamu esano kuwa siwamu. Oh. Kwa hizo kwa mfamily, nga mamuli ya soka. Kachaba zala, nga bagwe nsimbu. Kwa hulu siteba zala, hulu siteba gwe nsimbu. So, ino kwe tegeleza family chi. Jo wasamu. Jengendo kuwa samu. Ewe meka sharoni. Ewe bisatu. Bibiri. Ewe bibiri. Echo kusatu, omchalo na wasi wali dini ha. Ure dini. Alina okutia katonda. Alimuka tonda. Iye muundaye. Alimo kutia katonda. Ntegeregeza. Yes. Omchala tatya katonda tobiena naye. Nyonyo debulungi. Alimo kutia katonda. Nyonyo debulungi. Wanda bayina chinyonyola. Era tulaba. Oja kula bengeri jo. Era tulaba. Era tulaba. Okozeseza obukugu bwa manyo kumutegeeza ekigambo. Chinto zebulungi. So, Sharon ye remeka. Ebe bisatu. Bisatu. Echo kuna walimaliha. Walimaniha. Mali. Mali ha. Wali mali ha. Nika mtakaki. Mchalo na inao. Shiri mkubili mkuluhani. Tukole senta haba kazi. Katutuwa tuse kumulevu. Ntitu ino kubane senta. Mwati njagate kandika wente. What are the qualities men are looking for nowadays? Mane. No, that ezo qualities zayo gerwa. Emiaka lukumi. Bama nyabidi bao. Mubi nulu wale. Nze njakubu lile change. Okay. Atenga mkado yonge ya chinguza, nina panga chitufu. Nino mkubakado, wasaja wakulu gwena njogera na ina chinguza. Yanga mchala ina soka, wawasa angu mchala. Nga uwo, ati wabantu.
Ngali welcoming. Aha. Okay. Asobola kumanya nti bano bantu ba musajja wange bonna natambula nabo. Nasuwa bovuyo. Kitegede. Omukyalo nasooka lubeera byonna ebiyitira yabitereeza. Kati buli waba tateredde naye tosobola kutereera. So omukyalo nasooka nsonga. Omukyalo asooka. Owasa owasiza abalala. Okay. Owasa owo n'abalala. Namba bbiri. Namba bbiri ono tuwasa ng'owasa oyo gw'olina ku mutima omukyala gw'oloota mu bwongo obwo lindako ekisooka abakyala namba emu sooka otubuulire nsawo nkyasirisa awo oba mukyala namba bbiri oba w'amaanyi nnyo singa ku namba emu omukyala namba emu tavuganyizibwa. Okay. Naka namba bbiri gw'olina ku mutima. Era nze nina kyemmanyi ku Sheikh Ali ono. Byonna byogere naye tyogera ku Sofia. Ye namba emu. Ye namba emu we. Tomwogerako kigambo. Kijje ku nze. Okay. Ne maama seekeka tomwogerako kigambo. Kituufu. Era nze nemba kukwana n'omwogerako. Bikoma. Mama mukyakwana nga mwina abakyala ewaka. Obusiraamu bwatu ta. Tugende ku namba bbiri. Tugende ku mulyawo mutundu ekyokubiri. Owasa gw'olina mu bwongo. Oyo nga okomya omutunula n'okumyaka amaaso. N'ogamba nti Sharon ayiseewo alhamdulillah. Kyekyo. Ye namba bbiri. Alina byonna. Yakulanga bw'oyagala. Kafeesi keko nga bw'okaagala. Oyo. Ye namba bbiri. Ye namba bbiri. Namba ssatu n'ennya. Tutunuulira nnyo. Migaso. Migaso. Bwemba nina obwetaavu bwa miliyoni kumi ne mukubira nti waje salamu aleiku olina ekkumi awo agenda kungamba seeka Airtel MTN okitegedde eyo satu nnya era namba satu nnya tonsuubira okuddukira myaka gino emito egyo si gyange kati egyo gyamu emusajja ayinamu kusenteza oyo mwagala kati amuseeka ashirafu abakusubye. So meaning bana abakyala bonna mubafuna olw'ensonga ez'enjawulo. Bonna baba n'ensonga. Okay. Naye maneja yakudda ku kibuuzo kyowambuziza. Kubanga newantoyonga sinnatuukayo. Njagala tutuukayo tukubeyo nnyo. Omukyala bwe tuba tudeetinga njagala nnyo okwogerera mu mbeera ey'ekisiraamu. Ate mmanyi ebuna abantu bonna. Yes. Si kirungi. Your best way. Si kirungi. Sharon kunnimba. Okay. Ensonga lwaki ffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam byonna ebyekiyaye yabigoba ntegerekese okujjako ngo maze obinyinyonyola laanallahu lwashimaati walmustawshimaat walwasilaatu walmustawsila n'ebirala bingi omanyi leero wazzaogenda kuyigaogenda kuyiga lwansonga nzeka muyambeko nti mumbeera zino ez'okwogerezeganya mumbeera y'okukwanagana tutuuke ku kigendererwa ekituufu y'ensonga lwaki ffe okukkirizibwa n'okulaba ku mukyala gw'ogenda okukola ki gw'ogendaokukkirizibwa mulaba mukitemningadi abalokole no sex before marriage ewaffe no sex before marriage ewaffe mu bulokole wekiri newaffe wekiri kya ddiini nammwe kyemukkiriza amadiini gonna nsuubira bwekiri teridiinikiriza olaba ajja ti ngali mwijabu ze n'ogamba assalaamu aleiku nokuba ebifaananyi bwetumala okumuwoowa alo lwetumanya naye nga tonaba kumuwoowa nedda ewaffe eno ekisumulula omukyala okujja gy'oli gema kati gwe kekasente kwoyagalagemahale getuwa omukyala genda okusaba mahale kati amahala awo getuwa omukyala gegakuta okutandika okubeera naye nenda kugasaba Sharon kyembadde njagala okuleeta okutuukirako tetulimba ffe tetulimba okay ntegerekese tetulimba ensonga lwaki nabbi sallallahu alaihi wasallama ffe nabbi waffe Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama byonna ebiyinza okuleetamu obulimba yabistopinga ebiyinza okumenya okwagala kuno mudda kubanga bwenaabitegeera oluvanyuma nina kukyawa saate bwe mbitegeererawo omuntu andikwa nja kumanya omuntu gwendi naye so kyabuvunaanyizibwa nzi gyeneetottola ebinkwatako byonna gy'oli nayeera kyabuvunaa bwekiri ekyobuvunaanyizibwa ngo kenyini okubisengeka nti bineno byetaaga nsoka bimugambe bino bimugambe oluvanyuma
or maybe Mugamba, you're not a go. What I say, Gamma, you know, one and no stagger on the way, until you know one. Mulimwebi nene. Ebetaga nga byo tujja kwetaga okubimanya mazeno mazeno singa ashirafu. Mbadde njagala okumutegeeza ono. Nti waffe tulina kye bayita al-khitba. Okwogera okwo. Okwenenya. Eriwa tauba. Bifana binyanga bifanagana nebyawo. Al-khitba ne tauba. Kati wafe tuina cheba ita khitba, okuogereza. Mbolabu mwala, oteku okumuogereza. So, mumbera yokumuogereza, mwemuli okumanya, vyo nongwe. Biyo ya galo lwalero, chena kugambia, ntife tuina guidelines kwa tutambulira. Ere chizibu, chogendo kusanga, mugwanga lino lwalero and the universe at large. Kukubera anti abantu, babera babiri, besanga babiri ne bakola bye bakoze nga bali babiri abewono tebamanyi n'abewono tebamanyi ndabano besanze ne besalirawo. Before we go for a break, osinga kwagala Hajat. Hajat namba namba 2 namba 3 bona bagwayo msinga kwagala Hajat Sofia ne namba ne namba 2 era ye namba 3 era ye nya namba nyaja katandikira aho nga tukomyewo temuvaako.